We are going to Gulu City. That's where the parliament is going to sit, and we are going to focus on the issues of northern Uganda. It is very important that we in the opposition learn that the parliament of Uganda is a national parliament. So when we are deliberating on issues, we should not behave as if this is a school and we go into school politics. I want to call upon the leader of opposition to rethink his position. We need all of us to go to Gulu, pay attention to that part of this country, and after that, the parliament is going to sit in central Uganda, and they are going to come to our city, Masaka. For us, we welcome the parliament, and I'm going to Gulu so that we focus on the people, on the issues of northern Uganda. Kakati mwe muliwo nga banseekezi. Mwagaliza nnyo okukungiriza olire bw'omusanga ng'ali akakwale ogamba nasanze wagundi bali amaaya gye bafumba. Kubanga wano mu parliament I have what they call entitlements. Nina ebiri entitled. Nze nagambye nga mpita mu office ya leader of opposition, the Right Honorable Joel Senyonyi, whom we esteem so much. Era gwe tuwuliriza mu office yetu yatugamba kwanza ndi shadow minister nti tugenda Gulu okusinzira ku public opinions. We are a representation of a public. We are not representatives of ourselves. Tukiikirira abantu baleeta ebirowoozo byabwe ne bagamba mujje mugende Gulu, tewaliiwo nnyo kipya kye mugenda teeseza Gulu kibaleme kuteeseza wano. Ngenza okutunuulira ku outlines ku bye tugenda okugira nga kuliko okusinkana aba boda b'eggulu, kuliko okugenda mu butale, kuliko okugenda ne ku ntaana y'omugenzi yali sipiika Oulanyah, n'ebirala ng'ebinaateesebwako. Ebyo tusobola bifunira off peak time. Ne tugendayo kati ffe nga bakapani tusobola okugamba titugenzeko ku kyalo kya former speaker Leleto Oulanyah. Tumulabeko nga si mu biseera bino biri bize. Oba wa boda kati ogenda kusinkano wa boda w'eggulu, omukolere ki? Nti bw'onootuuka n'ogamba Right Honorable boda member nzize wano okulabako. Do you have anything you are going to give them? Ebintu byewa boda byetaagisibwa wano ku fulo ya parliament to discuss ng'engeri gye bayisaamu obupikipiiki bwabwe gye babukwata n'okulaba nga bafuna soft loans. Si kugenda kubasinkana nkati owa boda owe Nakaseke bw'anandaba nga ngenza jagwa naffe muleeteeko parliament yamuwane Nakaseke ku boda stage twogereko nammwe tubabuulire ebizibu byaffe. Siba oba kugaba elementi oba kugaba buno siba babuyita batya buno bulifulekita oba bulifulekita mu buteeke mu kimotoka mugende nti abeeyo mubaye bulifulekita ne elementi tusigale eno tukole emirimu. Kakati byebyo ebintu abantu batutunuuliramu. That's why there are very many Ugandans who are treating us being unserious. Lulinga boyogera nti ono honorable member nga nawe obeera honorable naye olwaleero omala kwennyonnyolako ndi honorable member n'oteekawo obukwakulizo naye lulinga bagamba nti honorable member ekyo kiba kiwedde naye olwo n'omala kwennyonnyolako twanaye nze ombuuzi ebya ssente zange essente baasindika ku accounts zonna mwe muŋŋambye kuba some of us ku ssente zaffe ku accounts zaffe tulwaningirako businesses. Kati abakugambye nti batuweereza 1.6 million per member's account. It may be there. Naye nze wembanga nakugambye nti sijja kugenda ate onteekerayo zaaki. Olina tuwuliriza kye nkugamba. Oyagala kunteeka efuuke nga service award. Kubanga ojja kugamba memba bamuteereddeyo. Of course if wano waliwo etteeka bwe bakuteerayo ssente n'otagenda bazikusalako. Oba oyagala oba toyagala. Naye ekyo mubadde temukimanyi. Era sometimes ife nga bamemba oyinza okugenda ng'olina okugenda mu field ne bakuteerako ssente n'otagenda. Only those members who signed in the field be bafuna ssente ezo. Kakati wano waliwo ekiseera parliament wejjange erikavalinga. Buli ataatambula ogenda okwekanga nga bwakusazeeko ssente ezo zennyini exact amount. So kakati bwe baba mwazitaddeyo oba
obaba note kati obadde oyagala nti gundi agenda akwate musebo ngenze mu banka ngokola political bulingi mungenze mu banka bantereddeyo miliyoni emu emitwalo nkaaga yino ngikomeza so what yes you've done it, so what? After all, it is indirect recovery. Whether you want it or not, Parliament to recover that money. But for me, I told you earlier that I'm not going. You heard my statement, you heard my word. Why did you put that money there? But anyway, it has to be recovered by Parliament at any cost. Kwafe tumanyi kati kiyinza okuzimba amawulire ababaka babateereddeyo ssente ne batagenda kati bali mu kweriira. Niyo mubuuza nti meka ng'oli jjajja wange ow'omukyala amanyi banteereddeyo bukadde 5. Nange bwe nvayo ne nnyonnyolako nti bannaye bataddeyo akakadde kamu emitwalo 6. Of course it is some good money, but to a member of Parliament, that's not too much money. Even if you want it to be recovered today, I can recover it. Naye kati gwe ngo wamale tusobola kuŋŋamba kuba mwe mulinda tukole political bullying. Mbona lebo member yazizaayo ezize ze batadde ku account. Nze nsuubira ekyo temujja kukiraba ku season eno. Eyazitaddeyo ajja zeerikavalingira. kubanga sebo eno season yanjawulo mukko. Eno season yanjawulo mukko. Bw'obanga nina kufuna maaya n'oteekayo akakwaleko osobole okunjogerezaako gwe gendo gye akakwaleko okazeeyo gye wakajje.